Mulimutya abantu bange abalungi abampuliriza. Amannya nze Mariam Nalujja era mbaniriza nnyo nateera ku pulogulaamu yaffe nga bwe mbabaza ak'ensusso okuba nga muwayo akadde kammwe ne mutugoberera ne muwuliriza n'ebyo tuze tubaweereza. Wabula atanatukasambyasambyako nze natusedda era ntumbudde. Omulamwa gwaffe olunaku lwaleero gutambudde bwe guti. Museveni n'ebyekwasoobye ebyokuleeta East Africa okuzigatta awamu kiraga nti ayagala kufiira mu buyinza. Museveni n'ebyekwasoobye ebyokuleeta awamu ensi za East Africa kiraga kintu kimu nti ayagala kufiira mu buyinza. Bino byonna nakyemalira ono agezaako okweteekamu essuubi nti y'alina okuleeta Afrika yonna awamu okusingira ddala East Africa, naye nga mu butuufu kyayagala kintu kimu kyokka, ayagala kuva Nakasero ng'ali mu ssanduuka nga yafunga mufu. Kwegamba ayagala kufiira mu buyinza, teri kirala. Ebiseera ebisinga Museveni alekamu abantu okwewuunya kuyitirivu mu ngeri kwegamba gy'alimba buli lwassa. Kwegamba Bannayuganda batandise obbikoowa, babikoowa dda n'ebitandise n'okunyiiza abantu. Ebiseera ebisinga ebingi Museveni aleka abantu nga beewuunya n'okwebuuza oba ffe abawuliriza ffe tulina ekizibu oba ekizibu kiri kwayogera nze naawe teri amanyi, naye nga amazima ffenna tugamanyi. Ensi yonna kati yakimanyiira obukugu Museveni bw'alina mu kulimba, wabula engeri gy'akikwasaganyamu nga talina na nsonyi wadde kyekisinga okwewuunyisa abantu bonna. Museveni mu birooto bye aloota atunula nga bw'agenda okugatta ekitundu kya East Africa oba nga bw'agenda okutuukiriza ekirooto kya East Africa ekya Regional Integration. Era mirundi mingi nnyo ng'agamba nga bw'ajja okuva mu buyinza, bw'atajja kuva mu buyinza okugyako nga ekikolwa kino ekya East African Integration kimaze okutuukirira oba East African Federation. Kwegamba nga waliwo gavumenti emu nga yefuga East Africa, ye Museveni agamba ye yekka asobola okutuukiriza ekikolwa ekyo n'okutuusa East Africa ku kyebadde eruubirira okumalira ddala ebbanga ddene. Wabula eri Bannayuganda, omukulembeze nga Museveni n'endowooza efaananako ng'eyo kwegamba kiragira ddala nti mufuzi atayagala kuva mu buyinza. Kwegamba buli mwaka agamba tanatuukiriza kino, naye nga mu butuufu tewali mwaka nagumu gwe yali atuukiriza bye yasuubiza Bannayuganda. Tewali mwaka nagumu gwe yali akoze ng'omukulembeze asaanidde bw'alina okukolera bannansi be n'ensi ye. Wabula emyaka amaze 3-5 bweddu akyasuubiza. Ne bw'anajjuza emyaka 5 ajja kugenda maaso okusuubiza. Ebisuubizo by'asuubiza buli lwazze okwesimbawo byeyongera ku by'asuubiza ebbanga lyonna eriyise naye ne bitatuukirizibwa. Kwegamba Museveni ayagala kufuluma State House e Nakasero mu ssanduuko nga mulambo ng'afudde. Ya Rabbi, kubanga naye mwennyini akimanyi bulungi titasobola kutuukiriza bikolwa ebyo byasuubiza Bannayuganda mbu East African Federation. Yakulema kuva mwagitandika dde East African Federation eyo bannange. N'emyaka 3-5 bweddu gikuyiseeko ng'olyawo okyasuubiza abantu kintu kyekimu. Olowooza abantu basiru tebalaba oba tuli baana bato bye basuubiza sweet oluki. Kati kiragira ddala amazima nti Museveni yalemesa East African Federation okutuukirira n'emirembe okwanja mu East Africa ne Africa yonna okutwaliza wamu. Museveni gwayo biremesa. Kati wava luli kale walinako n'emikwano mu East Africa, naye kati mu Africa yonna oyinayo balabe beerera abantu bonna bakoowu. Badikiteeta babakoowa, badikiteeta twabakoowa mu Africa, abafuzi bannakyemalira twabakoowa. Kati kyogezaako okutuuka kasambo ogenda kuleeta wamu ensi za East Africa, onootandikira wanga n'ewaka wennyininyini tebakwagala. Katani gwogezaako okusirwaza oba tuli babuufu? Awo twabuukawo dda Bannayuganda, twabuukawo dda era twebeereremu struggle kyagenda mu maaso ey'okugyako nakyemalira Museveni.
mwebale nyo mwebale dala amanya nchali Mariam Nalujate mwebale kusubscribinga kuchano ya fe no kusharinga obubaka kuna kumuno na ye amanye echigenda maso mwusie mwebale.